Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'Ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo. Nze nkubuzaako nate era olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi. Olunaku olwaleero nkuleetedde amannya agatuumibwa ab'omusu, abaana ab'obuwala ko n'ab'obulenzi. Ee, abaana ab'obuwala ko n'ab'obulenzi ab'omusu, musembere mumanye nti gano amannya gammwe. Erinnya erisookedde ddala ku baana ab'obulenzi tulinamu Bukulu, Ssenkuba, Bwami, Nkalubo, Zizinga, Nsimbe, Kaliba, Kimuli, Nsawo, Jjagwe, Taamusange, Bulega. Kati nno Bulega olwo lusuku essama. Lusuku essama. Tulinamu Mulumba, ne tubaamu ne Wadda, Kirembwe, Mbizzi, Lumala, Sebyondya, Sebuggwawo, Sejje, Kabanvu, Kayungirizi. Ago nno ge mannya agatuumwa abaana ab'obulenzi mu kika eky'ab'omusu. Kakati nno ate gano ge mannya agatuumwa abaana ab'obuwala mu kika eky'omusu. Tulinamu Nabwami, Nankumba, Nabankema. Nabankema nno luzzi wali essama. Tulinamu Nassejje, Waabadde, Lulyolyo, Najjinda, Nabisubi, Kimbowa, Nanjovu, Nassuuna, Namagga, Mawemuko. Abo nno be baana ab'obuwala abasangwa wali mu kika eky'omusu. Abange, ebyo si bisusseeko awo, kanzire Ennabalanga Bukoba Kyaggwe, tuddiŋŋana ate mu kitundu ekinaddako. Ayi Katonda, okuuma Nnamulondo.